Uganda, Byogere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. So before nga tunakula mirambo nga jirete wa mugwange ya Uganda boli yao no kulemera yo chichi bayinza kwatenga bachu samu era chichi bagamba nti wa mchibasanga government inzo kwatenga oli yao inzo kwatenga inane cheta asa ko mugiri mo bena kwani za kusema nani kula mushiza si amanya amanya gani wampita nsoro ga Harrison Bay era nga ndi yo mu kubakozi ba Pan Africa na mbadde kula mu kampu yo mu nanga mutebya sana Company ya Warabu irangi sangu wa kawembe kajita Pan Africa Index Uganda. Warabu company ya baiseji. Company yenu kutoa lisawa mu company tulisa wewe mu mbera yona. Mugwanga na Uganda. Mugwanga na Uganda. Muzi kufuna mwaga ni mtani kakonjira basajja bakira ku matani bekolera sente zaabo baba wengi musaze omukozesewe omukutu gwa fe mukonjire era nokwata amusasani obukyali eri abantu bano bananyini kampani nebya sewe sewe kini tuyinza kukwata tuyimirira tutya nepesigama ku bigambo omugeno tugamba obujulizi tubuyina ubuno ensonga gye twogerako kalamu obujulizi bwebuli era tetugwamu bigwe Already, chitu sanzi nga tuweta agadobu yambi na inga wa mtu wadeli tukola chi yunga utanipila Okay. Kusala wa kutu kumiso mkisa guno Yeah. Na mwana kwa mtevi ya pozinti Ya chikozi Ya chikozi Okay. Wende niyake mtu? Kula bangoli niyake mtu Atuji tugendo kongira kona mensonga Awa ino kuziku mzinyo ulano viko na Na wa masanya wakulu Wende niyake mtu? Nine niyaka alili mkaga Ndiyo mkulu Na uwe nyo ulalukula? Yes. Kanao? Miaka mbili mukagira nga kampuni eyo njirudemu saka jigendamu wana jingira mwaka gwa 2012 na nditani dogo era mwenjigidde emotoka nituuka nebeeka kasanti nkuguse bampaki emotoka naye nga tukikolera mu bulumi obwensusu nti abamu tetulina kyakukola naye nga tukolera mu kunyigirizibwa olugendo olwasooka lwali lugendo ki Olugendo lwange olwasooka okudereeva mu Butani Boy. Yonna. Okutandikira mu Butani Boy, olugendo lwange olwasooka yaddala ddala lwali be Juba. Naye ebiseera ebyawo nga mu Juba wali nnyo. 2016 nga nkola n'omusajja yali mu Nyankole, omuyita Kanyankole. Era twafuna obuzibu bw'amaanyi nnyo mu lugendo olwo, naye Mukama yatuyamba ne tukola ki? Ne tugenda ne tudda. Kaakati Tulipo yeyo kubili, eno season yetuite ya panyanga, yatandikira kuba yeyo season yetugendera kaeliye wala. Panyanga, panyanga chitegeza. Panyanga chitundu echi chiri mu Sudan, naye nga chiri wakati kati wa Sudan ya waguru ne ya wansi. Chiri ya wakati, yetutwale mmere, atutwala kasoli ne biganjaro, kakati bwe twagenda eyo,
netuwa attacking abayitiwa abayekera mu kkubo kuba tebaali babbi banaffe mu kugenda mu lugendo lwaffe twatuuka mu kitundu kiyitibwa Unity State ekitundu ekyo kirimu amafuta kati mubeeramu nnyo abayekera bangi kati okuyita awantu awo tekiba kyangu ekyo mugenda mukimanyiramu era tugenda ne kampuni ekimanyi okanawo nti muyinza okudda n'obutadda basaze baweye emotoka yaabwe n'ebyamaguzi bigende bifiireyo bo nga bo okusinga batunuulira byamaguzi byabwe gwe ne bw'otadda naye ng'ebyamaguzi bikoze nti bigenze olw'ensonga genze gwe nfuna obuvune bo bafikisingawo omuntu omulala mu bwangu awo gwe ne bakozesa wabbali ne bakosuula eri emaali yaabwe ekoleki egende era kino okyogera nga ne ku mulimu okyaliko ku mulimu nagobebwa dda era kati ntudde omwaka mulamba ngaki olw'ensonga nti bwe tuva gye tuvudde ng'ofunye obuzibu bwe butyo n'ojja obanjulira ensonga yo bakugobagogobi ne bakwesamba kati bizibu ki bwe wafuna era obwakugobi obuzibu bwe nasanga natuuka mu mafuta kati bwe twasanga abayeekera ne batujja mu mmotoka nze ne ddereeva wange omukyagi tani boy kati batujja mu mafuta mu mmotoka ne batubbako ebintu engoye sente zonna kati nze nali manyimu oluwalaba olutonotono nengezaako okwagala obbanyonyola benabanyonyola banyiga bunyinzi sudan nawe bakozesa oluwalabu abayeekera lulimi lwe basinga okukozesa olulinga nga tunakozesa oluzungu kati omusajja bwe yawulira nga nze ngezaagezaako geegenya ku lulimi lwabwe ne banneezingako mangu ne baagala nze banzigyewo naye bwe yantunuzi bwe bakookinga emundu nga bamaze okutubba nga banfukamiza wansi nze n'enzibiryo n'empanika emikono nga ngezaako okulaajana bansonyiwe kati omusajja omu kwe kuntumizaamu omuntu n'agikookinga n'akubba amasasi bwati ekyanyamba tegankwata yagakubba wano wansi mabiri gano nali nfukamidde n'empunga sijja kulima nti naddamu okumanya ekiri ku ki ku nsi obudde obwo by then nali myaka 22 awo osooka okuwulira ku sasi nga likuvugira mu magulu ago era bwe nasituka bwenti nga wayiseewo nakabanga nga banzigyewo na bujja ne nsituka nga ndi mu mmotoka ngenda okuwulira nga obwandasitandi butandise okudda naye nga bwebubuukabuuka nga bw'omanya embeera eyo nga wakagisookamu era okuva n'olwo nakosebwa mu matu bakuba ne batambula ne bagenda kati awo simanyi oba balowooza banzise oba bankanze saamanya kanyankole gwe nkugambye budde obwo nali siyinza kulimba nti nali mu kafubo ka kulajja nakukola ki kwetaasa kati sijja kulimba ye yawona atya oba atya wabula ngenda okwekanga nga tuli mu mmotoka bameka babiri nze mukumala okuba amasasi wali nawonga nenga kati saamanya banziza batya amangu mu mmotoka ngenda ozukukanga era tutambuddeko akabanga kwe kusitukanga ndaba ndi naye mu mmotoka akola ki avuga ovaayo olwo tukyagenda tetunatuuka byetutwala ki ki ekikuli mu bwongo mulimu ki gwolina awo mu kaseera ekyali mu bwongo neegomba okudda e uganda obudde obwo naye nga siyina busobozi olw'ensonga tewali ki ntambula ndala nga ninaggoma tugende gye tulaga mbite ate kati olwo oli mu batani boy olwo ndi mu batani boy awate ofuuka ddereeva yali agambye obita kati bwe twadda nakosebwa nnyo amatu gano ne gafa era amatu gange gakyankalana nnyo nagala gwe mbeera wonna wabaawo ekireekaani obwongo bukyankala n'amatu ne gafa gankyankalana kusikyawulira bulungi era sisobola kubeera wantu waleekana n'embalansinga ekintu akati bwe nadda ne ntuuka ne nyingira mu ofiisi ne nyinyonyola ekyala ekituuse kate nga era babeera babimanyi kuba kintu ekikutuukako immediately babakola ki babategeeza kubatubaako n'abakulu be bakwasaze kongo tutambulira mu kongo kati bwe namunyonyolako ne mulaga nti nfunye obuzibu yangambye ekigambo kimu fene tulina buyambi bwe tugenda kukuwa naye nomuyinza okuba mulimu okuwaliriza nga omuntu ayinza atya okwogera ekigambo ng'ekyo ng'ategedde nti oli ali siri muntu omu oba sikakasa nti abantu kumi bayinza olimba nga boogera ku nsonga emu waliwo omwami yali amanyiddwa nga amooti yali mwami muwanvu bwe nagenda nenyonyola ensonga zange enazinyonyola naŋŋamba nze kampuni terina buyambi bwegenda kukuwa wabula olina opishoni etya emu deewa mu wejjanjabi bonawulira ng'owonye nga weetaaga omulimu ojja kukola ki ojja kudda
Are you sure? Yes. Nitambula, nenzira, nenfurume bweru wa kampuni. Na ina akasigo wempangisa wensula nga bomanyi. Omuvubuka atandika obulamu. Nemba ko we natunda munyu ntunda mupaliso gwange. Nentunda obutebe bwa plastic we na ina. Omusento mwenye kunyamba nenzira muti. Mchalo era we natuka natukira bade byange. Na kwata ku musente bwe ino bwe chikadde. Ne bagezaako okumpa ku bujjanja. Nenga omanyi to bera mbweta okukola. Nembala balamu nga ndaba sina chakola. Nga ninawo omukisa gwe bangamba ogw'okudda mu kampuni nga nyigirizibwa mu kyalo ne nsalawo nkomewo mu ki mu kampuni engeri gye nali neegomba okuvuga loole kuba kyandimu nga nkyegomba ne nkomawo nenteekamu amaanyi ne nzigamba mu ki emmotoka emmotoka ne nvuga naye okuva enatandika obudereeva bwange siina ssanyu ligenda kunyumiza mu budereeva wako alinga kubonaabona walinga olugendo lwange olutandika okukola ki Je suis un peu plus de temps. Oba bitunoonya nga bw'omanyi abakulu ababa makampuni kati twasanga okunyigirizibwa kwa maanyi era abamu ne tumaliriza nga success yaffe egaanye kubanga nkakasa ku bantu be natandika nabo kyandibanga wasigalayo abaana babiri ate nga twatandika ekibinja nga kikola ki nga kiwerako baatunyigiriza mu mafuta ne babeera nga bakuwa amafuta tegatuusa mugugu gye gulaga ate ne bakuteekako foosi nti oyina okutuusa oba otunda by'otunda oba okubawo mu bitunda mbuzi kitunde otuuse ki omugugu gwa kampuni ate bw'omaliriza emmotoka tujagalawa Kampala tutikkako ekintu kyonna ne batuuka ekiseera nga ne mukkubo bakutaayiza balabe tulina ky'otise kweganga ekiruubirirwa ekyabe afazaali neke wasigaza ebbali ewakaki kakole ki kagweewo ne tukolera mu kunyigirizibwa okw'amaanyi Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Kakati madem njali ku lugendo lwe nakikola kati ne tukolera mu bugubi twakolawo nga omanyira nga oyagala omulimu era ng'okuba obusimu ne weewola n'okola kifo abamu ne gye twali tusula twaddukayo lwa mabanja babuli omu batubanja nti twalina twabeeranga n'abantu nga bakolanga ovuga loole tamanya buzibu bwa ofeesinga nga bw'omutugeya n'omuganda neetaaga okumpola emitwalo asatu agakuwa mangu kuba ye alowooza ki kirala kati ne twewola amabanja ne gasukka n'abamu gye tusula twaddukayo ku bitundu mu zooni zetwali tusulamu ne tudda mu zooni endala olw'amabanja okwewolera kampuni ne tukolera mu buzibu obw'amaanyi kati nga bwogezaako n'otuula n'okomplaininga nabo n'obagamba naye ensonga bwe ne bweti lwaki enyigiriza nga bagezaako okugumya ne bagamba tofaayo emmotoka gy'oyina mbi ogira ovuga tugenda kukola ki kukyusiza ne bakukuumira awo ogwo gw'omusaala ffe nga twaguvaako olw'ensonga omusaala nga tegusasulwa Emyezi emeka gy'obanje gy'oli nze nava mu kampuni ngaibanje omwaka gumu n'emyezi ebiri emitwalo asatu emitwalo asatu asatu era nga bulwogezaako okwogera ku ky'omusaala nga balina amagezi ge bakozesa nti wo abadde bakusindikanga either guru n'obanja omusaala bakujja mangu mu banno ne bakuweereza e Sudan nga bakimanyi nti bw'ogenda e Sudan ogenda kwaby'omupiira bagukusasuze bagusale ku ki ku musaala bakuwa amafuta nga tegamala nga kiwaddiyi w'osabira amafuta awo bagakuwa mangu kuba obanjayo ne bakusala omusaala n'otuuka n'okola omwaka ne gugwa nga tebakuwadde yadde kikumi njagala onzizeeyo mu lugendo lwakuleeta ogamba nti kati mbitaddi
Ati mulugendo lwande ete lugama anti mbitadde. Nafuna okunyigirizibwa kwa amaanyi. Nagobe kwa mwezi gwali gwa kutano. Omwaka gwali gwa 2018. Nali nva ku boda. Tuyina kye tuyita shanti nti ziri emmotoka ezigenda wala eri gye nsoso okunyonyola. Zitwala akazito ka amaanyi. Wanevao ni tani ya satu. Tutuka kuboda ni tujongira tani ndala mika. Ni kampuni ya chitegi katife zino tani ya vizi tutuwa lawa zigata kwa moto kitia moto kaneva ngetuwa tani ya tani katituwa liwa unga tute moto kongera kwa moto kandala na tuto mgugu katimba mvayo ama futa hapa wache mani tegamara kakati waluo umwami umu wa mwita pari mwezo Steven umwami ya chasi nzo kuwa HZ umu kampuni ama eri nyali manyidua nga akiramu nenga manyaga matufu yebali mwezo Steven umwami uyu aino kusikomuguwa n'abaana abamu abakulidde mu kampuni ngaffe ngoluddemu okuliddemu yigidde biki kati bwalabanga oli mugezi gezi nnyo oyogera nnyo ku by'omusaala n'okukomplaininga ku nsonga etali ntuufu kati gwe abake embeera gyatega wasobola okubanga akola ki akutaataaganya akulemesa kakati bwe natuula eri ebbanga waliwo omuwarabu bwe nagenda ne nnyonnyola ensonga yange nenga ne mugamba muzeeyi bangoba naye ensonga gye bangobera teyali ntuufu mbadde nsaba kudda nga nyigirizibbwa olwo nina omukyala ali wali mmengo azadde omwana omwana oyo wako bayita okumira nga bayetaaga omununamu ekintu ekyo asse bulungi ne ntuuka ng'embeera enkutte nga nina kuddayo kwegayirira banziriza akalimu obudde obwo nsobola okukola ki okumutaasa ekyanyambo omuwala bwe nampuliriza ye nga ye n'asalawo nanzirize emmotoka uyanzirize emmotoka omwami oli ng'akiwulidde kyamuyisa bubi nnyo bwe nagenda mu naye akolanga ani kati omwami oyo ye operation manager owa kampuni kakati mba nkomawo bwe yamanya nti tusizo mukugunzira amafuta agagamala yabaako omulimu gwe yande gobodogo n'atanyongera amafuta nansindika eddogolo okukika amasanda agapayiro amasanda ago bagapangira mu bidomola akolanga operation manager kakati omwami oyo bwe yantega omulimu ogwo ogwogenda nkika amasanda eddogolo nagenda kituufu amasanda naye nga tikka saalina mafuta oba yansindika tambadde eki mafuta yantega mutego olw'ensonga nti bagenda okunziza mu kampuni nga ye ndowooza alinawo embeera gy'atayagala wakati wa era n'okumpa emmotoka eyo kwali kusika muguwa lwakuba nti baatya nti oda yali yamuki namuwarabu kaakati bwe yantega omulimu ogwo saagaana nagenda nengukola olw'ensonga nali nze ku mulimu nga nkolaki nga ngwetaaga nga njagala kuyamba ki bantu bange kaakati omwami oyo bwe nagenda nentika amasanda ne gye natikkira amasanda mana akapaakinga bwete emmotoka nensika mafuta ne gagwamu wabula ndi ddokolo mu kibira ekya payini ekyanyamba bwe navaayo bwe namala otikka omukyayi na yennyini yali antika amasanda yali antika ku kureini n'akwata amafuta ge yampa aganzija mu kibira kuba naliyo nga sirina na kyakulya nanzija mu kibira nenzija nensembera ku ki ku kkubo okuba awo ne mmalawo ennaku ssatu nga sifuna buyambi bwonna tebakwata amasimu gange kuba nalina kwogera n'oyo mwami akiramu operation manager nga takwata amasimu gange kati nembeerawo nengezaako kuyitaayita mu bakulu abalala bwe baamala ne bampeereza amafuta naye bampeereza amafuta tegaatuga gye nali nisima emmotoka tebazaagala nga tebazifaako nnyo bakulekera emmotoka ssatu nga tebakucekinzeekola kati awo simanyi muganda wange kuba amafuta tegaatuga na gye nali tugeze nninga wano kawembe amafuta ne bagateeka gayaza ne bagamba amafuta olina gafunirawo gayaza kaakati ng'obudde obwo neetaaga omulimu nga nina nate okwewola nfune amafuta aganzija eri ntuukewa wano era neewola ne ntuuka ne nzija ne nfuna amafuta bwe bampa amafuta ate nga nago tegakola ki tegammala nga nina kudda Kampala kuba amasanda nali nga twala gatikkulirawa luzira ndigenze emmotoka ku kampuni kati bwe bampa amafuta n'amafuta getegaamala ne ntuuka yasikira Luweero bwe batunda ennaanansi ku mafuta kampuni ge yampa bampa liita 8 emmotoka n'esikira Luweero kuba na liita 3 mu mmeka 3 mu 2 kaakati nenziramu ne nkuba ku masimu nga nkubira mwami oyo mwami oyo n'amboggolera bubi nnyo n'ayogera ebigambo bingi gwe kisirani gwe
twali tugobere mu kampuni semayi lwaki waze nenga omanya okunyigirizibwa ina kuba mukakamu nensala amagezi nenzira mu ebyo ebbanja abiri kati abiri wayagala tusa motoka kampala tusa motoka kampala afazali nsigaze kale erinnya kuba ffe badereva nti bw'oleka emotoka kukuba oba bw'okola ekikyamu kikwonana ne mu kampuni ki endala kakati bwe neewola nentuusa emotoka amafuta ge nateekamu gansobozesa tuuka wali ku petrol station yaabwe ku benzina kuba emotoka zaabwe wezinywa era petrol station yaki yaabwe bwe yatuuka awo abaami ne bamanya nti ntuusiza emotoka ne nyingira munda bwe nayingira munda mbannyonnyole ku byamafuta omwami oyo yambogolera bubi nnyo n'akubira ne poliisi omwami yambogolera bubi nnyo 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 nga ndi mu ofiisi ye n'akubira ne poliisi obudde obwo ejyenkwate nga mpita omubbi nti nze byamafuta gaki aga kampuni n'enzikakana ne mugaa muganda wange n'akakomawo ku mulimu siyinza kukola ki kukola kintu ng'ekyo wabula naawe emotoka okola ki ozimanyi n'angamba ngenda kusiba kati ne mwegayirira bwe namwegayirira ne nfuluma mangu muki mu ofiisi bwe nafuluma mba nakafuluma bwenti waliwo omwami bamuyita muwamula ye asikali wa kampani gweyina n'abawo omulala bamuyita Ivan be basikali n'abagamba mangu oyo mumutwale ewa ebweru mumufaking out ne bangoba ebweru nejjukira ngenze n'amabanja omulimu ne gukola ki ne gugwawo obudde obwo kati nensigala nga nina ekizibu kiri ekyamabanja sayambiddwa n'abali mu ddwaliro sikoze ekyo sibayambye kati ne wabaawo mukwano gwange yali mu kampuni omwo ffe tumuyita Derrick Gabo naye nga yeyisaabirya Derrick kaakati omwami oyo ye yali asigaddemu mu kampuni kwe kumwegayira ne muga brother nina obuzibu bwe buti ne bwe buti bwe neegayirira omwami oyo nampuliriza nga muganda wange ne tufuna trip ye Congo nga tugenda Kisangani era nga tutwala bintu bya kampuni nanga jangu kameme obeerenga tani boy akawuko ke tunaafuna ke tugenda balansingako olyeko ate tuyambe ne bali abali buti nga kampuni tekitegedde olwongenze ku lwange ngenze tobeera ki bantu bange obuyambi bwe nali nsabye okukozesa wali mu kampuni bwakola ki bwagaana kati bwe natuuka e Congo ne tubeerayo twalwayo kuba amakubo gaali mabi ne tusiraanira mu kkubo omwo emyezi egi nga tuli mu kkubo nejjukira ntoba mu kkubo kampuni tekola ki temmanyi olwo ntobeera ono omugugu ogwaki ogwa kampani kati bwe twatuuka e Congo eyo mu kulwayo munnange n'alwala bwe yalwala n'alwala bubi nnyo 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 addukana asesema bagenda omukebera nga afunye ki ebola mukwano gwo nga yamufunira Congo yamufunira Congo bwe yamufunira e Congo ebola bwe bamukebera nga afunye ebola ne basooka bajja ne bamukima mangu abe ebola ekitongole ekyebola e Congo ye ne bamutujjamu ne bakola ki ne bamutwala nange mwenyini ne basooka baŋŋaanako ku mmotoka eyo mpaka bwe bagifuuyira ne bagitereeza kati gwe twali naye munnaffe medi n'ategeeza kampuni ye nga ye nti munnange munnaffe bwati ne bwati akoze ki alwadde obulwadde bwe buti ne bwe buti kati kwe kumubuuza tukoze tutya kuba emmotoka gye zaali wala nga kampuni tesobola ndowooza sindika ki dereeva kati nze kwe kumugamba ne mugamba nti guma obagambe nti wendi nali noki n'omulwadde osanga n'afuna akakisaako ate nzire muntu obe nfune sente zaki z'abantu bange we yabakubira bo bayina enkola eyo si kunze omuntu omunzekka emmotoka buli weebeere wala bakweyambisa bw'otuuka wano we batakusiba bwaba bakuyambi bakugoba naye abasinga bamaliriza babayingiza mu makomera kaakati we bamanya nti gwendi oyo mwenyini omwami eyali antwalaganya kiyumba anaagwa ate yeyakuba essimu n'angamba kaakati nkitegedde nti oli ku mmotoka kale kati sikuyinaako buzibu vuga omugugu gwa kampuni ogutuuse otikule okomyewo emmotoka naye oli omulwadde bamulesewo mu ddwaliro kaakati ne tugezaako bagamba nti ono munnaffe ne twagala muleke eno wala teri amumanyi ekirungi batuyambi nti bamukoze bamujjanjabyeko batulaga nti agenda kukola ki kutereera tagenda kufa tukoze tutya baagala sente kuba bo bagamba nti singa abadde munnansi nga mukongo baalikoze ki bali mujjanjabidde bwereere naye engeri gyali mugwira tebamanyi nti ebola we yayingidde naye kuva waabwe oba amufunidde wano baagalayo ku sente kuba baali baagala dola 300 mwaka
misato wa sato. Kampuni yalemu wakusindika sende hizo. Era ne batu wa oda tupuge mmodo katumuleke yo, nga batu limbi limbi. Ndi mmoje, musembeze mmodo kasireme kudire inga kwa batu ina omu limu omulala, oli tugenda uwele zati sende. Mudua lilo, deni tumuteke kubasi, utupuge mmodo kezi ni tuko mawu. Mutu wako mawu, na muna fetumulese Kongo, sentuka kutaka li Uganda wano. Kwa nituwa hatu kakutaka li Uganda, ne muna ikutuwali na hii. Netuwe ugele zekanya, ne muna ikuenali na emedi. Nemu gamba, olituwa amulese Kongo, chine jitufaba ene chiu wa namu. Na okuliziganya mdiyo mnamu, mzikiziganya, mutu hatu kakutaka li Uganda, nituwa kubira, nituwa tegiza, nituwa kusaidi Uganda. Nituwa gambe, chintu chimunti, mjimu chi, mukampo ni mukomyewe moto ngenso nga muzituleke tugena pala kisi kwa asaganya ne fenge ndi jetwa itu tumanyi kampo ndi tukolera ne mize jayi twasigala tukukuruma kubatu amanya ndi munna fetage na funa chi muyambi fekwe kutula ndi tugamba feka tuchilemere ko munna fa koleki aveyu nga tulemera ku bakulu bwe ba manyanti tutandiso kiremera ko nga tubatadde kuninga tuchogera nyo kuba twatu kabatu gano chogera ko ku bantu wano kiche kibadde yo kiki yalwadadya lwaki mumolese yo watu gana watu kati baso ko tugamba temuchote muogera aba patu eh mubirekere kampu kakati fene tulemera ko ne munnani kuba munna foli jukiranzi yali anyambe na kinuma nyo kuba yali ambereddewo nga nange sinza kola ki mumolekere kivamu kati nennemera ko Bwinalemera ko nimunange nalemera ko munange ine basoka bamufurumiza kampo njuki nanzo bondiwe natusize modoka ne bajinja kati fast kubanze bali bammanyi njinze njogera mangu ensonge tali ndo era njogerera wo kati nze bwe natuka nze tebanganya na kubeera wo yadokuda musemberera ki motoka ne ona ne janti informeti kweru wa kampani lenga nakomonga bansubiza ndibanziziza toina buzibu eh bidili hawedde kakati nono munnange yali ali mu kampuni ene basoka bakola ki ne bamujjawo kati oba ulianga tukiremeddeko tandiso kyogera mu bantu nga tebaagala ne batuyita bwe batuyita ne beekola batubuuza ensonga zaali zitya biki biki ye tukoze tutya tetugezaako banyonyolanga abantu naye nga nze ndaba kye baali baagala okukola si kuyamba mukwata kakati bwe twali mbadde nkomyenga tubadde munda nga twogerezeganyiza nabo Nunga, Uganda tukamba nti oliba mmaze mufulumya wabweru ogofuka ekizibu wala afuka fukadde ekizibu tugambo ako bwera oyogera nga bweyagala bogwa kakati nze nemeraka natandika okuyogera mu bannange yatuza kinnyiriza oza kyabayisawulu ne baddamu ne batuyita ne baagala batutetenganye batuteekeko omusango kubanga polisi ye Kawempe eri main Neno jetu ito yokatani Kwa mwili mpolisi bi Yokatani ni wana kana katono Kana katono deni meini Polisi ezo buwa pan Afrika Kutuwa la yuko mshango buwa mkozi Tiba kuhuli giza Wabula kampuni Webaita Tiba buza nsonga tiba kuwata kukwasi Solonga zi kampuni ya koze iti Webaise Ate yu kampuni umano kusi Bate following Orwebe kuleke deji Polisi ye manyiche kukola we kutwala wo bagwa ate polisi ne bebetegede kitufu ndito ina buzibu boba sigala bakola ki bakulemera ko so gamba nti bana banje mukoze nabo abali mu makomera abavundira from no nga baba sibane nga te bafollowing banga bali makomera ne bali na baba sibire yo ne baba kasukeyo kina ko mukaka nti ina ko mukaka kuba kanje ndi polisi banga nte mukugoba like mukugira agirania bango bana bameka boloza bali makomera abaliyo nga kampani ya kwonga atenda ngi mukozia ko na babu bana gazali na kampani na loya ndio ni loya kampani ina loya yeah. Yes na ile loya uyo wayo ngo wayo so abakozi wata ina mukozi go yali awo ileza ko awo ileza kampani Ekyo njina ko bo kaka era sigwa mu kiji HR na yewa kampani si wa abakozi Kubanga ne bwogenda wo ngomugamba ku nsonga za musala ne woba tugeze oli ku kizibu ky'amaanyi n'oleeta n'empapula ne we zibaza ddwaliro yakulaga nti tekimukwatako alwanirira nnyo kampuni talwanirira ki kozi kakati baana bangi abali ku polisi na kampuni egenze basiba
afunye obusobozi ne yejjayo atabufunye nakati ne babongerayo kuba talina mwana gwe yali yeesibye neddayo muddayo ne bwe beetegedde ekituufu bo bakasukayo bwe olina obusobozi bwejjayo oba talina bakwongereyo yenkola yo kati gwe wali ogezeeko oko n'oyitako ku poliisi okakasa neegaana okuwuliriza n'akawaabira kampuni eyo emirundi egitaka wansi weena olw'omusaala nze nganzi n'akawaabira kampuni emirundi egitaka wansi weena nangenda ne ngezaako okukola olunja by'omusaala mpite ku poliisi tugenzeko ku zireba wabula nga looya abayambye n'akiyingiramu mugenda okulaba ng'ate afuuse mukozi wa kampuni nga bakugjeyo eri Omugenda kuleba. Kuleba. Minister of Labor. Yes. Eh? Waluwe ino division yena wewe. Labor. Yes. Omugenda wewe wakwe. Tuwa kwa sa division yena wewe. Wewe wakwe. Na wewe. Ati. Mugogeza hako genda kuleba. Otuwala yen songa zo. Neba kula ganti. Bachiriko. Newe mwema maluandikila company. Teba damu kwa nchi, uchifolo wingu, maliliza tofunye nchi, tofunye wenganyo. Hati tube ilao, nga tuli mkusoverwa, abakoza abasinga. Tuli mkusoverwa, tetufu na buyani, tetufu na wenganyo. Kampo ni jetuko lea, tetusasula, abamu tuino mvune bunji nyo. Abame nyeka, abamu kwa masasi. Kulabe chigeri chirema? Chigeri chino, nafuna accident ilamu kampo ni yemu. Najifuna ngenda Thika. Tuitayo Thika, jetutuwala Taba. Yewe. Thika achiri mu Kenya. Tawu ni mu Kenya. Tutuwala yo Taba kwa BAT. Kati chigere ju. Nafuna accident. Nganchari kani boy. Chigere ju, emoto kayatomera ne guwao. Chino. Emoto kawaya guwao mkama waya nyamba. Na vamu nga limulamu nenge chigere chikozeji. Chimu nyesi. Era bwe nadduka mu kampuni safu na buyambi. Safu na buyambi. Kati wava mu kampuni mwapati. Kampuni jivude 2018. Okola chikati. Buno obudde sina mulimu. Neya. Kazi mingi. Era bwe ngamba nti kwatirako wano nkwata bwe ngamba kino nga ngira nti okusobola obeeza awoji abantu bangi. Omukyala yawona wali yali mu ddwale. Kati omukyala naitako mbantu bange nemba kabira neba bako ke bakwata kwata nga womanye chika nensobola okujjayo omwana kuba omwana yayina obuzibu omwana ne bamukolako na akola ki nawona kirungi ekyo okay tuyanze ga tugobe ya sako na tu following mu mbere yonna yonna webali nyowe bali ddala tuli ku mukutu gwa Uganda byogere YouTube genda subscribe nge sharinge like nge ate era mukasira ke kampuni ku bogola sime program ni ye dembe mbozi amkapuna je tulimu kagame tina ka tina ku ya bantu banji betulina okogereza nyako na bombo choku kunganya bujuli zino ku manya church tufe chigeza kwa ta chita mbya ku mbozi kutani so kwa ta kugoberera to tugamba olimu kukola mulimu gwa linja lije esemo wagano kuda mokole mimo sazo kutawanya kwanga nenda sewo ngezeza ko okunonya mirimu mu kampuni nyingi eziwerako era nga nali nfunye chance mu kampuni emu gye bayita freeways ngempadde emmotoka naye olunaku lwewampa emmotoka nga ngenda otikka nali ngenda kujjesa tikkamata kampuni gye nali nkolere ya Pan Africa nennemesa kuba eyina omwezi ogwo sikunze nzekka nti webanga ekugobye ku mulimu gwayo banekulemesa tekukkiriza kukola ate wa walala eyagala mubeerawo mukuŋŋaanirawo ku petrol station gye bayita benzina nga webalabirako awo nti weriba etuusiza ekiseera kyayo banga ekukaddiyiza oba wekwetaagidde esobole okukuzza kuba eba emaze okwavuwaza nga tokyalina wakola ki wodda nengezaako okufuna ku mmotoka eya seminti eya adware era yenso ne bakola ekintu kyekimu kampuni nekisituka nejja nenemesa ng'omwami akikola eyo ekyala gwe bayita Jesse batuuka ku kampuni ne bamanya nti omuntu afunye omulimu awantu bwewati ne bwewati bo information baba bagiina wano mu bannaffe nge munaabira mu bantu ne bagamba nti egundi afunye egundi kati oba omumulimu bambega baabwe kati babategeeza yo kampuni efuba okulabanga etuuka mu ofiisi ya kampuni eyo oba okugiwandikira
baba ina no mukutu gwe bakozesa okugatta kuzi company nga bwaba agalo kuonona bakozesa omukutu ogwo ne bateka ekifaana nkyo omukutu ogwo gwa long distance drivers association kati gugurupinga nyo badereva bonna aba company kati company zikukozesa nti wobo ina wogenze basa achinga kugundi app ya weringa ya WhatsApp then ne bakebera kuki ku details nti wobanga oli muvuzi wa lori nga wate wakola kintu kikyamu kyonna obanga company tekuyina ako buzibu era bakunonyereza ako tokola ki toba na buzibu kati yeno company kyekola nti buli avaawo yeraga nti erina na iki obuzibu nze eremesa abaana bangi si nze nze kati nze nga nze nkyogerako kuba nze nfunye omukisa okukola ki obuvaayo ye kitukola bwofuna awantu wonna walala nga bajja bakola ki nga balamulina obuzibu ddala si buli omunti mulungi mubaamu abalina obuzibu naye kugenda gamba nti buli ava mu kampuni yalina kuba na buzibu kubanga abasinga bonna abavaamu kyekizibu kyebasanga kimunyanzi kyenkola ki yensanga netubeera nga tokyalina woddukira olina beera olwosigala ngaokola bulijjalejja abantu basomomukutu bali bakutaddeko omukutu ogwo gwendi ne bwogendayo ng'oteekayo nsomu garrison derek era mbeerako bakuteekako banteekako nti ndi mubbi nabba kampuni sente ezaabalirwa miliyoni nnya naye nga moroga nkunyonyodde nti bangoba nga mmaze n'okubakomezaawo emmotoka yange kati awo simanyi obubbi bwe banteekako bwe buliwa wabula wengezaako tuuka bwe kiba bwogezaako bannyonnyola nga bakuba mu kampuni nga bakubira either mr akiramu oba waliwo mr sebagala deri nga bamubuuza omwami ono bwatte bwati azze ali atya abubo nga bakola ki bongera kwonoona nti oyo mubi nnyo kati gwe nawe ne bwoba gwe ne bakigamba tosobola kwoa kintu kyokufuna obwenkanya bwenagenda ku minister of labor and gender nekawempe bampandika embaluwa zino zolaba zennina era natuukayo ne baŋŋamba wandiika ebbaluwa ey'okwemulugunyaako nengiwandiika era nga yeeno yeeno gyenkutte mu ngalo eno minisita gyeyakuwa gyenagiwandiikira Hassan Mutebi Kisenyi zone bwayise received then Kawempe Division Urban Council Labor Office KCCA DSA Osiboko Madam re-complaining for seeking justice okwemulugunya ku kusaba kw'obwenkanya ng'era bugenda company ya Pan Africa Impix Uganda Limited wajiwandika ng'enaku z'omwezi 11 omwezi ogwa January mwaka gwa 2020 mugumu ne receiving bwange naku z'omwezi rumu omwezi ogwa 2 mwaka gwa 2020 mugumu Director of Gender Community Services and Reproduction KCCA Kawempe Division ebbaluwa gyenda bakowana esemeyo ginawandiika okwemulugunya kwange era ne baŋŋamba nti bagirabye ne bawandiikira kampuni ya Pan Africa KCCA Kampala Capital City Authority Directorate of Gender Community Services and Production Kawempe Urban Council KCCA February ogwokubiri ng'enaku z'omwezi 12 omwaka gwa 2020 mugumu the chairman Pan Africa Impix re-job related accident that caused injuries to Mutebi Hassan driver at sente 300 sizezo kyebali kyewali otuteyo okwemulugunya obwenkanya ku musaala guli watugamba gwetafuna era mu bbaluwa eno ndabamu nti watakingi buba wakubibwa abayeekera mu ggwanga lya South Sudan mu Novemba 2020 ebbaluwa eno eraga wansi nti yali siibingibwa yawandiikibwa nga 15 adini nga 12 Februari 2020 mugumu then neri siibingibwa immaculate omukyalo oyo enaku z'omwezi 15 omwezi ogw'okubiri 2020 mu kampuni era omukyalo ono abeera ku reception y'omugagga era babaagi lisiivinze mu kampuni ezaituuse naye bali balina okuriplayinga kuba lebe bawa wiiki emu ebbanga lyeyabawa
lyaggwako ne baddamu oba ebbaluwa tugifu tuzeemu nti tutegese enteekateeka bweti ne bweti lyakoma awo era ne gye buli kati siyinza kumanya tutuuseewo twaleba nange ng'omukozi anoonya obwenkanya n'okwemulugunya ne banafrika naye ng'ebbaluwa nagirisiivinga leba gye yatwalayo era leba neŋŋamba mpandike propozo yange mu bye neetaaga okukolerwa kampuni ya banafrika gye nali nkolera bina nembiwandika nenjibawo naye nakati sirina kye nali nyambire okuva mu leba kubanga kampuni yagaana okuddamu okulisi okuddamu ebbaluwa eyo wenayogerako omwami kanso oba looya wa kampani yategerekako nga bino yakugamba nti olina emisango gyewalize emingira balina okukakafu ebaleeta okukakafu ki ekiddaku awagibiza mu gwanga na South Sudan nze ndi mweteefuteefu kyonna kye baba baleese obukakafu bwabwe kasita kibanga kiri ku mpapula ngaekyange kyenina ku mpapula wanzi nina okukakafu nti nakuwa amasasi ndi mu kampuni ya Panafrika era mbadde mukozi waabwe era nina okukakafu nti leba nebawandiikira nebalisiivinga nebakkiriza nti guli mukozi waabwe naye ne bagaana okwongerayo ensonga ozitwala mu maaso ba Panafrika yagaana okuddamu okuwandiikira leba kukiddako n'okuntritinga n'okunkopasetinga mulina ID kampuni tegaba ID olw'ensonga kampuni erimu obufe bungi teri mukozi alina ID tebagaba ID baba kimanyi nti oba ogenza okuloopa ekisookera ddala okubuuzibwa ba ID kati ki ekiraga nti oli mukozi waabwe kiraga ndina empapula ziraga nti oli mukozi waabwe ze bankeberako covid nga ziriko Panafrika nga zisayiningako n'empapula zenyini kwe nali ntikidde omugugu ogukubankubira amasasi eziraga nti transporter ali Panafrika nti obunga nabutikira mu kisenyi nga transporter atwala ebintu ebyo Panafrika n'empapula ezo nzina n'enifoomu zaabwe nzina ze bampa zinaninga nkoleramu kyokka kyekikulaga nti oli mukozi bwe wekka mwenna fenna tewali gwe bawa kaadi ya mulimu tewali alina kaadi ya mulimu eraga nti aweereddwa kaadi olw'ensonga baba bakimanyi nti ebintu ebyo bakola essaawa yonna bijja kubeera nga birimu okwenzigumu era teyakumakya ne bagaa nti wali musaabaze tekisoboka kubanga leba emanyi Panafrika ebintu byekola leba emanyi Panafrika ebintu byekola ngakuba nti simanyi kikiganyi wakati wa ofiisa wa leba ne Panafrika okubeera nga nfuna obwenkanya n'okujjanjabibwa ku mbeera gye Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe.